ekirwaire kyamugasa nti guno omwaka microfinance support center yazemu leta yaffe kuba twabaweereza twabaweereza ekiwandiiko nga tuwaga nti twetaaga obuyambi okukola mobilization yabakatist kati bulijjo tulina very many companies ezagala okuyamba ministries government biki naye nga tebalina webatujja tetulina address nti yeeno bulijjo tulina webatwogera kyokka nga sibayimbi sibapromota babusinessmen webatyo bamanager so finally ne balaba nti no ffe abali okukola kino tuli bayimbi so nebafuna address nti abayimbi batulijisiringe umma let's recognize it as the body ekwatagana ku artist ng'omuntu so netuuka tutandika okukola ne microfinance support center so kyetuliko this time is registering artists aba okujoininga umma then also re-registering artists abadde bayingira umma before us ekyaliwo before is that system yaffe yayononekamu because tulina abantu babakola naffe nebakivaamu ewe bakivaamu we tuli mu kwekuŋŋaanya nga famiry tetumala okwekuŋŋaanya nga tuwandisiza gavumenti naye esobola okutuwulira kuba katuba tumanyi nti tuli baani bali luddawa bannaffe nga bali organize buli region nensako yaayo kiba kyangu nnyo okutuyamba kuba tubeera organized so ekirala umma tutuuse okulonda naye nga bwe tutali association ye Kampala twagala nnyo ne bannaffe bajje beetabe mu kulonda kati bwe tunaamaliza bwe tutya okwewandiisa tubasegeza database weeri ne bannyini mulimu bannyini association bagirimu ate nga kibakakatako okukola ki okulonda tujja kukola annual general meeting nga mulimu ba regional representatives bonna betufunye Mbarara, Masaka buli wamu otumala okufuna ba regional representatives awo tukole annual general meeting bwegwa tujja kufuna programu y'okulonda era tujja kubeera nnyo ku electoral commission etuyambe etukwatireko ekuwa sponsorship so that tusobola okukavaringa regions zonna zonna nga abantu balondera waabo then batulimu results otherwise association eya Uganda musicians si ye Kampala ensonga lwaki olaba tuli mukuŋŋaanya bannaffe yalikiriki Uganda kukola kwa matete Masaka ndi muyimbi muna Masaka mbanyimbira wani Masaka nensasaana ewanga lino kakakati tuli basanyufu olwokuba nti twafunye obuyambi okuva mu microfinance support center ne facilitatinga kuuma nesobola okuba nga ate tutuukako eni Masaka bulijjo fenna twagala nga tulina obwetaavu nga uma tujakalejje ate nga naye yagala okujja naye ngaekizibu kyo kiri kimu ensonga lwaki tebajja bati tebalina busobozi nga tewali sente naye kakati okuva ekitongole ekyo ekyavujjiridde nekisobola okuba nga kibaleeta tuli ba mukisa ndaba nga wagenda kubawo enjawulo nnene kubanga sente weeri temala galemererwa kubanga obwegasi bwonna ndaba nga tugenda tuba kunzikirizikanya enkaayana ezibaddewo tutuuke ku enkaayana ziveewo ate olunaku lwaleero tukisa okusinkanwa abakulembeze ba music mu Uganda yonna abawuma era nga olusinkana luno tukkiriza nti lugenda kuleeta enjawulo y'amaanyi mu Masaka tubaddewo n'ebibiina bibiri oboolyawo waliwo obutakaayo bulungi naye olwaleero tukkiriziganyiza nti tugenda kuddamu okulonda naye nga akakiiko akalondebwa ke kakiiko akagenda okubeera kalipresentinga bannamasaka bonna abayimbi bonna mu Masaka tuli wano lwaleero okwogera mutwegeyamu kulaba butya bwe tugenda maaso ati mu kusomooza okugenda bintu bingi ebituukiddwako n'essuubi ddene erituweereddwa kubanga osanga ekibadde kiremye kulevu eno kinagonjolebwa kulevu endala nomale baga nti bwolekera abato tekunyuma kale tujja kwawumba kutwadde essuubi nti bategedde nti neeno wansi mu levels eza region waliyo abayimbi esookera ddala kyokubiri nekituwa essuubi nti osanga tubadde tetufiirwako nga tulina ddoboozi naye kati tuyina essuubi tugenda kulonda abakiise okuva kulevozize ogenda kuli kikola uma nga kitegeeza nedoboozi yaffe eri e Masaka linaawulibwa nga uma etudde tyabanga ab'e Masaka bo bagamba bwe bati kale nno
subi dede era tulisanyukire nnyo okubanga nga bomanyi tobwegasiga emaanyi abantu abeyawudde temuba na lugendo buli omu ababirye so okwegatta gyekkubo yokka bwe tulina okwenunula ng'abalimi n'abalala bonna oba balimi oba basuubuzi nga beegasse oba tolina kyomagamba okujja kwa Uma I think it's chikenda kubera nga kintu kirungi kuba era kati ogirabira nawo kirabira nawo nti today we've met but tufunye opportunity kuba twali tweyawulamu ebitundu bibiri but ezze neetugatta already tufunye endowooza from this group and from the other group nkyogenda kwesanga nti tusazeewo ensukiriga like the same tuze netugamba kati tusazeewo kino tujja kudda mutu meetinge ffenna tulabe nga ensonga ebadde tuteganya yokuba nga tetulina tetuli as one tugenda embeera ya COVID eba it has affected me as a woman, as a lady, inaka abantu abali under me. For example, ti wembanga I was earning 10,000 from music, na inango kugabanya from that 10,000, 1,000 negenda wano negenda wano. So me basically omuntu omuwe na I'm affected, it means chain yonna yenna erichi tekiri kunze. Yatukosa ffenna. Abayimbi nebakusa buli mu buli omu naye netufuna ekyokuyiga nze nga nze nfunye ekyokuyigira nebaza Katonda olwa COVID nti atuyambye okumanya nti tuteekeddwa okubakona ebintu ebirala byetukola okuleka okuyimba kubanga olwaleero nebatuta era ebintu biyabudda mu kutambula nebabiki bitambula nebata ebikulu bigende mu maaso kubanga abantu abamu tebalina ssente so kitegeeza kinti nsaba era nkubiriza abayimbi nyweze ekyo kyobadde okola mu lockdown ekyo kyewavumbudde amagezi ge wavumbudde mu lockdown ganyweze ganywerereko gyabanatugulya wabula gavumenti etuyambe eggulewo abo abana abasobodde okugenda mu maaso n'ekyo bagende mu maaso n'ekyo nga tugoberera amateeka g'abasawo kati nze covid ono covid kati nze njogera mbiti bibiri omuyimbi ne promoter banafe abategesi b'ebibi covid atuyisizza mubi nnyo olwensonga nti promoter bwateekekanga ekivulo olina okuleeta omuyimbi n'apafomiwa ku show yo nafuna ki nafuna akasente naye kati tebikibina tebikyakola ki tebikyaliwo era kati ngaffe bapromota abamu promota omuntu ateekekanga ebivulo ne simanyi oba ebivulo biddamu sente ezo tugenda zifuna ezinaddamu okuteekeka ebivulo kati kyenkomire nti covid atuyisizza bubi ngaffe abategesi b'ebivulo okutwalizaamu n'abayimbi oba omuyimbi naye wapromota oba toliwo otegesa ekivulo naye abatajja kkola ki bali yakufuna akasente mu nsi omuyimbi covid yankosa mu ngeri nyingi mulova ne kati banaba kunteera akyankosa nti luli wabalanga n'ogamba nti artist weekend nyinayo kasho kagenda artist kunkabalingira enju kwamu tukyapangisa abala tuva mu mbeera etali nungi waliwo abantu abayimirira ku gwe ng'omuntu so nituba nga tukyasobola kubaa kwetuyingiza ane ekirala nti abayimbi nga abamu kuffe otuuka n'oba nga olina emirimu oba nga olina embeera gy'obadde omanyidde okutambuliramu so webanga ereduced oba nga eri limited obulamu bunyiga era abayimbi bangi betulabye mu covid mu bannaffe nga akyusiza mu ndowooza amu ne badda mu birala ne bakozesa ebiragalagala okuba nti yali asuubira takifunye so tukoseddwa nze ng'omuntu nkoseddwa nti badde sikyasobola kufuna stage abantu bange badde sikyasobola bafuna sikyasobola kufuna akasente kateeka mu music kuba tuteekamu kuba promotion production byonna yina kuteekamu buteesi ne tuba nga tetukyasobola oluusi nabadde basobola tukolera online marketing oba online business o promotion nga tukyasobola gifandinga kusobola kuba nga tukola ensonga ezo ssebo era ne kati tukyalaajana muzeeyi tute twakola oluyima nga bagweta Masaka nga tusaba muzeeyi atute tusobole okuba nga tuddayo ku mirimu gyaffe naffe era tubeko kye tuyingiza weewaawo tetunaba kwekyawa nnyo yesi twekyayi era tunaba kwekyawa nnyo okutuuka ku nsonga etwekozesa bintu birala naye tubali tusaba tutunulemu naffe atute webanga vaccine gyadde alinze muzeeyi taata yazze tusaba otute tuddeyo tukolere mujjukira nti nze nakuba lugogo last year mu March just before the lockdown kati nali ntadde sente everywhere because nze nali sikosaba promota so nali ntadde sente in northern in eastern bichinga ndipositinzeko on all my venues nkoze ngafunye ne support team egenda okunyambako byo byona bya sente then nebatugala so it affected me sente zaali zitambudde atusobatandika kubira abantu mumpeereza balansi ekitegeera so sente zange zagendera omu a lot of the money zenafuna zenali nkoze so it affected ffenna abamu enjala yatulumira mu geti abalala mmezigo naye nga kyali kyekimu nti no artist before lockdown twali tetumanyi reason ey'okusavinga nga si kikulu ekiri awo
you know, reason a saving, a reason a tiny kaoka business, karara, and your whole Zimbabwe, at least rent the Bakuvanja.